because olumbiddwa abantu bangi nnyo. I don't know if you ever lose sleep oba ne bino bisanga ku mutimbagano. Buli muntu yandyagadde okusabako olw'okuluyomutima ensonga lwaki olunaku luba lwa Sunday fina tugende mu kanisa. Nina osanga omusumba ng'emmisa kumpi eddakiika asatu agasooka agamaze ku Bobi Wine. I'll throw names again, Pastor Bujingo. Ensonga ezitalina makulu sitera kwagala nnyo ziwa makulu, sitera kwagala nnyo ku misiriddinga abantu. Naye nze nimukkiriza nyinza okuba asiina kabbo ke nteekawo ndimuteeke wano ssente naye nange nkola mulimu gwa Katonda ng'omuntu omulala yenna. Naye la Bayibuli nze gye nsoma gyesaayokya. Waliwo weegambira nti mu biseera eby'oluvannyuma mujja kufuna banabbi abaki? Abaki? Ab'obulimi. Webale nnyo webali edda. Bobi Wine, musically, how do you position yourself obudde buno at a time nga toli ku stage? Yo, why? Wandyagadde okudda era kyetaagisa ki? Nze okukuba omuziki gwange neetaaga ddembe lyange. Ky'ova olaba nnwanirira eddembe lyange ndifune. Bwe nfuna eddembe lyange basobola okukola bye njagala mu mateeka nga tebimenya mateeka eddembe eryo lyesiina. So nwana nfuna eddembe lyange sobole okudda ku stage. Olina ky'ososa okubuuza? Oyagala okudda era kyetaagisa ki? Kubanga n'omusango mu kkooti gwalaga nti waguwangu. Batuwamba tuli mu buwambe lwakuba mu abamu babawa ekyenge ne mukubwa baba ne babawa kyolo ne mwewerabira nti muli bawambe. Muli bawambe mpaka nga muli free awo mujja okubeera n'eddembe. Kati bangi mutya n'okwogera kyolina okwogera ofuna bulungi. So tuli mu buwambe eno Uganda ejja kweyagaza kezi tusabe bulamu bokka.